Ekyawula abantu ku bannaabwe kusalawo ne bakola ekyenjawulo ku bannaabwe. Nyina be bandoopera muno, nange oluusi ne mbaketta ne ndaba nga bye baba bandooperako bituufu, ne ŋŋamba kaakati ono tumugobe addewa? Oli mu ddwaliro, oli mu ggolero, ate okombooza ndwadde. Mwaka ku mwaka ojja kusigala nga bw'obadde. Oteekwa okumanya ekifo mw'oli n'okiwa ekitiibwa kyakyo, naawe neweewa ekitiibwa eky'enjawulo. Linnya ki ly'ozimba maaso ga Mukama? Katonda tagenda kuddira bantu b'akatima katono abakozese ebinene. Oteekwa okuba n'omutima omunene, oteekwa okuba n'omutima omugumu, oteekwa okuba n'omutima ogunaagonda, oteekwa okuba n'omutima ogukkiriza, oteekwa okuba n'omutima omugonvu. Ekisibira abantu mu mbeera efaanagana mwaka ku mwaka, batya okweyawula. People fear to appear differently. They fear. Era ogenda okwekanga ng'ekigenge kibaliiridde wamu, ng'ekibaleetedde ekigenge obaliira ewamu lwakuba buli omu ayagala abeere ng'abalala. Beera nga ggwe, beera ggwe, beera nga ggwe, beera ggwe. Saawo standard, saawo standard. Katonda akola na bamaze kwezuula ne basaawo standard. Ya.